Kulira ebyensoma kusomero ya Talents College e Naboti mu kibuga ky'emukono awaliiziddwa okudduka ku ssomero ne yeesibira mu nnyumba ye n'ateekako n'ekkufulu ebweru okulaga ntaliimu ng'entalo yava ku bayizi okutandika okwekalakaasa ne bagaana okuyingira mu bibiina nga bamuvunaana okusobya ku munnaabwe. Agure Mumbia, Kolanga dosi kusomero lino abayizi gwe bavunaana okusobya ku munnaabwe. Ategeka sekere ya Morini, soma siniya eyokusatu nga ne beekubira enduulu eri abakulira essomero eryo tebalina kye baakolawo. Embeera eno eviiriddeko poliisi y'emukono okuyitibwa obukubirire okusobola okugizza mu nteeko. Poliisi ng'eri wamu n'omu ku badayirekita b'essomero, ategeka sekere ya Patrick bakunganyiza abayizi ne boogera ko nabo ne babakakkanya ne basuubiza nga Mumbya bw'agenda okwatibwa era avunaanibwe nga amateeka bwe galagira. Akulira ekitongole kya poliisi n'omuntu wa bulijjo ku poliisi emukono Vincent Sande ayogeddeko n'abayizi n'abasimba obutasirika ng'omusomesa bakolako ebikolwa ebyensonyi n'asuubiza nti ono agenda kuvunaanibwa kuba teri ali waggulu w'amateeka. Poliisi oluvannyuma ekitegedde nti Mumbi abadde mu nnyumba n'egendayo n'emuwaliriza n'abawana ebisumuluzo ne baggulawo era n'akwatibwa n'atwalibwa ku poliisi emukono gy'atemeza emabega w'emitayimbwa. Adumira poliisi y'emukono Fred ayimbisibwe ategeeza nti Mumbya aguddwako omusango gw'okusobya ku mwana atanneetuuka nga waakutwalibwa mu kkooti avunaanibwe ng'okunoonyereza kuwedde. Ye Sande asabye abayizi okulaganira wamu ne poliisi bawa obujulizi obuluma Mumbya asobole okuvunaanibwa. Abayizi era bagambye nti ono abadde ng'omuyizi omuwala bwazza omusango ng'amutwala mu woofiisi ye nga kifo ky'okumulamula ng'adda mu kumutigaatiga. Kuno bagaseeko nti abadde ng'agenda n'ebisulo by'abayizi abawala ekiro nga yeekwasa nti agenze kulimisa abayizi abalina amasimu so ng'ebigendererwa bye birala. Saying that he's checking for phones and yet he's touching that in our panties, which is not okay with us. I don't know. Henry Nsubuga, Yakusakide Gure no ku lwa Bukedde TV.